Musiibye mutya abali ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti Kyayiti YouTube channel yaffe. Kyembasaba mugende mu maaso n'ogyegattako, kigenda kuba kirungi nnyo. N'ekirala, likinga video. Olunaku olwaleero njagadde mbalage ku design ezo ezabadde mu award ezabadde mu kibuga Kampala mu nnaku 2 emabega. Design zino zannyumidde, nze nga nze nalonzeemu abasinze okunyambalira obulungi oba abasinze okulabika obulungi. Wabaddeyo emisono egy'enjawulo, abaana abawala bayambadde wamu n'abaana abalenzi. Naye ng'okusookera ddala ekibaddewo olwaleero, wabaddewo omupiira gw'akamalirizo ogw'empaka ze bayita eza World Cup 2022. Empaka zino ez'akamalirizo zigenze okuggwa, Argentina ewangudde ekikopo, y'ewangudde World Cup 2022. Ekirala kye njagadde obbalaga bye bifaananyi bino. Bano abaana abawala abayambadde mu nnyambala ey'enjawulo, nga omwana omuwala eyasinze okwambala obulungi mu design ezo ezabadde mu award ezabaddeyo mu kibuga Kampala, y'oyo yasinze okunnyambalira obulungi. Abo nabo bayambadde bulungi nnyo. Ne kuddako oyo nga bwe mumulaba, just bifaananyi mugeze okulaba nga mubitunuulira. Abo nabo bayambadde bulungi nnyo nnyo nnyo. Ne wabaawo n'ono naye yayambadde bulungi, yambadde katengi baakatungira ddala bulungi mu design ennungi. Nkugambye nti zino award zibeerawo kuba kwolesa misono egy'enjawulo, naddala mu kwambala. Gibeeramu nnyo abantu ab'enjawulo, abakyala, abaami, bonna babeeramu. Kati nga bw'olaba oyo, kati ono ye just yaddira buno bumasiki bwe yatungamu olugoye lw'ayambadde nga bwe mumulaba, naye yanyumidde ddala nnyo nnyo nnyo. Ne wabaawo n'oyo. Naye kye neebuuza, zino engoye ze bambala oba babeera banaazambalira wa? Kuba kati olugoye nga luno luwanvu, abeera anaalwambalira wa? Mpozzi ku mukolo, ate ne ku mukolo kwennyini emikolo gyaffe mugimanyi, gibeera wakyafu, enfuufu, kuba olulaba luwanvu, lulinako n'ekikwekweya wansi ku ttaka. Mbeera neebuuza nnyo gye bambalira engoye ezo. Kati ng'ono mulaba naye yadizayininze bulungi nnyo. Ne wabaawo n'ono, ono nno ye musajja. Kale ne weebuuza nti kino aba anaakyambalira wa? Kiringa ekkanzu ate kirina emabega ekikwekweyo emabega wansi, kati kino aba anaakyambalira wa? Ne wabaawo n'ono, kati ono ye muyimbi A Pass, bamuyita A Pass. Ye bw'atyo bwe yayambadde mu mpaka ezo eza award ezabaddewo, bw'atyo bwe yayambadde, ye yadizayininze bw'atyo. Ne wabaawo n'ono naye muyimbi Vinka, naye bw'atyo bwe yayambadde, era naye nga bwe mumulaba ayambadde bulungi nnyo nga bw'ayambadde, naye ate ayinako ekyo ekikwekweya wansi ku ttaka. Beebo be njagadde okubeera nga nkulagako, naye nga baabaddeyo bangi bannange. Abaana abawala baadizayininze ekyabadde mu award, baana bangi baayambadde. Just nze nnonzeemu bulonzi abannyambalidde obulungi, abagezezzaako okudizayininga mu dizayininga entuufu oba ennungi. Naye wabaddeyo abaana abayambadde mu nnyambala etategeerekeka, obukete, abambadde obutimba nga ne munda olengera. Kale kwe ggamba ekyabadde mu award kwabadde kweraga nnyambala ez'enjawulo. Bwe kityo bwe kiri. Mwebale kubeera ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti Kyayiti YouTube channel yaffe. Kye mbasaba mugende mu maaso n'ogyegattako, musule bulungi, mweraba.